twerukalirira mpomigano abeera yeteekerateekera muzibu. Kale nzizeewo sijja kubanga oli ayogera kuno nakulinga omukono gw'omusasi nga tatuuka ku nsonga. Manyi nakikubye tatuuka ku nsonga. Njagadde nsooke tutandikire wano wennyini tutaanye eby'ensonga. Ekigambo amawemukirano. Olwaleero ngenda kusomesa ku kigambo amawemukirano. Kubanga amawemukirano ensangi zino mangi nnyo, naye ate ekigambo amawemukirano abamu tebakimanyi. Kiva mu kikolwa okuwemuka. Nolwekyo ekintu kyonna ky'okola nga kiweebuula era nga kiwemula abazadde abakuzaala oba abo b'olinako akakwate abakutegerera abakumanyi, ago gaba amawemukirano. Okusookera ddala amawemukirano agasingira ddala ge g'omwana okufunira olubuto ku luggya. Omwana omuwala bw'afunira olubuto ku luggya, ago gabeera amawemukirano. Omwana bw'afunira olubuto ku luggya gaba amawemukirano eri abazadde, kubanga babeera bawemuse. Tugayita amawemukirano kubanga abazadde babeera bawemuse olw'okulemererwa okukuuma omwana oyo okutuuka nga afumbiddwa n'atuuka okufunira olubuto ku luggya. Ekikolwa eky'okufunira olubuto ku luggya tukiyita okubootonga. Era bagamba nti muwala wa gundi yabootonze oba yabootongedde ku luggya, ng'omanya oba ng'otegeera nti yafunidde olubuto ku luggya. Ago ge amawemukirano. Amawemukirano tulina engeri nnyingi gye tugamalawo. Kisobola okubaawo omwana n'afuna olubuto ku luggya, naye tulina engeri gye tukola okuggyawo amawemukirano ago. Tugamala ewa ssenga, tugamala ewa jjajja, tugamala ewa taata. Nja kudda mbannyonnyole engeri gye tumalamu amawemukirano. Weewaawo omwepikopiko gutwala empongo mu ddolwe, sijja kusukka wano kankomeko wano mbagazi ekitebe ekirungi.